nsaba komrade mwana betukola mulimu gwe gumu mupere ku vigi yenu mbamaze okusaba okompitira abantu abo. Alright, okusookera ddala ziba mpisa mbi okuteebaza babikuli abalungi mirimu njera okubaza mwenna bakomrade abakola mu morning shift ku social media platform ez'enjawulo nga TikTok, Facebook, okuli ne Twitter owaje Twitter X mwebala emirimu gye mukola abakola morning shift. Then abakola midday shift saa mukaago okutuuka olweggulo na mwebala musizaako mwebala bakomrade kola mulimu ogwo ne neebaza abakola evening shift mwenna mwebala kola mulimu ogwo abakola mulimu gwa posting okushiringa okola buli kimu n'ensembyeyo abakola night shift mu struggle teri abasasula data wammwe mwebala nyo mwebala ddala. Ekisookera ddala njala okubaza mwenna bannayuganda abakyali mu strong muli ku social media. One, ndispecting obudde bwammwe, ensimbi zammwe, bye mwogera, bye mukomentinga, bye musharinga ate nga mukozesa mitwe gyammwe. The one of the other, njagala nnyo omuntu akozesa omutwe gwe okusinga omuntu okweyazikako omutwe gwe ng'ayagala akutegeerere. No, nze mu kikula ekyange eky'obuntu njagala nnyo omuntu yeetegere ky'ova olaba nti nze ebbanga lye mbadde mu community njagala nnyo kwasosiatinga na buli muntu yenna oba munaku oba mugagga oba mwavu oba mulema oba yakola kinzi n'abayika windows njogera okubanga I know how to handle people. So seegulumiza kuba buli muntu mwa respect mu ngeri egyaba alimu. So kati mwenna ajala bagamba mwenna bakola emirimu egyo I salute you mwebali nnyo mubalire ddala. Abeera ku social media nga mulwanyisa ba NRM propagandalist, abantu ba NRM ba bloggers munna nga mukola omulimu gw'okusharinga information n'okubalaga ekituufu mwebali nnyo mubalire ddala I salute you. Nsembyayo mwenna abalwana entalo zange gyesibira ku social media, ababeera ku Twitter, ababeera ku YouTube, ababeera ku Facebook, ababeera ku TikTok, ababeera buli wamu, ababeera mu comment section nga mulwana entalo zaalumbuye, mulwana entalo zaakyagulanyi, mulwana entalo z'abacomrade nga muba defendinga, mwebali nnyo mubalire ddala, nammwe mukola omulimu gw'amaanyi nnyo, mwebali nnyo mubalire ddala. Anvuddewo, njala sooka okwisobola ng'obusatu bwokka, then tugende maaso. Alright. Akalamu k'esooka, sika, struggle. Kano ko mukamanyi ko kasoma bulunaku. Gowe ne yandiga gaddo gendo kota masomo guno oguli mu gwange lya Canada. Adoza gwinzo kubanga gwe masomo okusimba mu mwaka guno. The third annual gender based violence angabuja tani kana kusomeza bile muenda omwezi gwe 11 omwaka 2020 kukomekereza ngana kusomeza mwezi mu December 2020 omulama gwago gwe guluwa gender based violence and intersectionality gujja kutegeka mu kibuga Toronto ku Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on MM9W1J5. Ngoye gara kumanya bisinga ku musomo guno oba ku conference eno ojja tukirira kafulu mukotegeka emisomo gino oba conferences zino mu kimugwanga erya Canada omuchala Dorothy Kajumba so amu musomo mu Facebook so mu ku TikTok ne ku Twitter abirako ku simu ye eyo mongalo eri kasalaba emu mukaga nya musanvu mwenda biri mwenda 0340 kanjide mu lulimi olu 4040. For more information about this seminar, please contact the chief organizer Madam Doreen Kajumba on her official telephone number +1 647 929 0340 for more information. Yeyo conference buli omu osobola okukubira omukyalo ku simu ey'omungalo n'akubulya kiki ekyetaagisa okuba ng'ogenda mu conference eyo okugyetabamu. Alright, katika tugende ku kalango akadirira. Nga bwe mumanyi nti nze nammwe bakomrade omuntu asooka okubeera baganda nga tetunnafuuka bannayuganda, kinkakatako okwogera ensonga za Buganda by all means. Gwawulira nga zikunyiza nga nzoogeddeko, oluwa ddembe okunyamuula ne wenyamuula n'otambula n'ogenda, nasooka kubeera Muganda nga sinnafuuka munnayuganda. Ate nnyongera okubajjukiza nti Buganda ye mukulu wa Uganda. Buganda yafiirwa ennyukuta ba Buganda yafiirwa ennyukuta ba kwe kufuuka eggwanga Uganda. So era Uganda yesooka okukuza amazaalibwa kye tuyita independence, Uganda lyokweddako enkeera. That means it Buganda nkulu ku Uganda. So kinkakatako ngo Muganda okwogera ku nsonga za Buganda bwawulira nga kikulumye munyanya weguli osobola okwetuga. As simple as that. Alright, kanakalango kasomo kwekati. Save Buganda.
Gwena ayagala kuweka na kasa ngolimu guangali Amerika kurambasa sabasajia kabaka noko banja wajari elu edagiri lomwe na abali muguangali Amerika bobango ngolimu guangali Amerika osobro kubira omu kusajia wakabaka tone insubu gamu wali mu Washington DC abali musaza edara area Boston osobro kubira muzana wakabaka jina kusimu ye eyo mungaro jesobora boa anureso ngati mujina bunuja bali mu Amerika endagiri lomwe abana asobro gendo bega tako endagiri lomwe 1605 New York Hampshire Avenue, New York, Washington, D.C. Enkumbi bili mumu enda, yeyo address. Nima gamba and to reserve your heritage. Ngo kwe karakasa kuru. Kugena kwele gana kuzo mwezi. Abili mwenana, omwezi guno ugo mkaga. Umaka bili, abili mwena. Kujatandika sawa ezo kumacha kumekelezewe sawa mwenda ezi. Nechitundu ezaka ungezi. Nga omwene mumu kuru kugambanti. Katikilo, my girl must resign. Ash, sabasajia kawaka uangara. Omusomo okweka nakasa kuno kucha agenda maso mwena abategezeza ko abali mu gwanga lya Amerika osobola kwambala kanzu yo oba mutega nswera no yabira kechi zibawo nosobola genda okubugiriza sabasajja kabaka mu mbere yonesoboka kano ke kalango ndoza akasembayo alright mwena bana Uganda abagaliza sabasajja kabaka nabagala Buganda nokuba anti tutanda okubanga tusigaza embeera zaffe ez'obuwangwa n'ennono mbategeeza nti wajja kubaayo okwekalakasa okw'emirembe mu ggwanga erya Bungereza nga ku luno bannayuganda bateeseteese bagambye nti akabalumbeko ku lubiri lwa kabaka wa Bungereza Charles lwe bayita banking policy ogenda okulaga obutwe bwenkanya oba okuteekayo kw'emulugunya kwabwe ku butya engeri Ssaabasajja Kabaka gye yawambibwamu n'atwalibwa mu ggwanga eritali lye gyali mu kutulugunyizibwa ebyensusso Enteekateeka yaabwe esome etya omulamwa buliki ash my girl free Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II free Kabaka Mutebi demonstration time 11 a.m. until 17 p.m. time that is UK time date on 6th of July 2024 venue Buckingham Palace a peaceful demonstration to demand the King Muwenda Mutebi his freedom. Gwe wenna anayagala okubanga ogenda ku nteekateeka eno please ojja kontaktinga basajja ba Kabaka ne bakazi ba Kabaka abo abejjumbira okwekalakasa mbamanyikiddamu abo abajjumbira okwekalakasa togeza genda ku mukungu wa Kabaka nkiddamu togeza genda ku mukungu wa Kabaka ngo mukubire simu ezo okwezenge abo basajja ba mayiga si basajja ba Kabaka nkiddamu abagenda ku demonstration mbade mula video ezenja wolo mukubire simu osobola omubuuza akubuulira omugendo okusinkana mugendo ola tokubira musimanyi mwami wa Kabaka nedda ez'okwezenge kekano akalanga ako akabannaffe abali mu ggwanga lya Bungereza abagenda ogenda nga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omusanvu kale video ketandike kutere tugenda kubeera ne sessions B oba part B the part eri political ne part eya Kabaka tutandikidde luddawa ndowoozanga Buganda bweri enkulu okusooka Uganda katutandikire emmengo mu Bulange alright okusookera ddala njala kwebaza abazaana ba Kabaka n'abasajja ba Kabaka ababeera ku mitimbagano egy'enjawulo ku social media okuli guli omutimbagano gwa X abali ku TikTok abali ku bwenyi bw'ekitabo abali ku YouTube abali mu WhatsApp groups nabe bila masimu agomujirano mwabali nyomo bali ndala okuba nti mukolo mulimu ogo okukulania Ssaabasajja Kabaka abakola video ezibanja Ssaabasajja Kabaka buli mulembe gonna mwabali nyomo bali ndala baganda banga bagwanga moje abasobodde ogenda mu bitundu byendeba okubanga mwekala kasema akubade police yabali nyidde mu mission eno ngenda kulaga video za mwe mwabali nyomo bali ndala okukolo mulimu ogo musinga banja batayaya tatutandika okusokera ndala banyabo ne basemo mwenna abalangira abije basafa ne bandava ngira bategeza officially nti wasanya karu Charles Peter Mayiga sano gamulengeja after birthday ku Buganda ngali Mengo ebigambo bya yogedde mu lutula lwe yayisemu abantu beyerondera ebigambo bya yogedde tebivunanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka wadde Abaganda bibyenga ye kubanga tanafuna wadde olukomo oluva ewa Ssaabasajja Kabaka nabagamba nti Mayiga awunyira zizi Ssaabasajja Kabaka amanyi kigambo zizi mukimanyi okubayita okwekazanga afukaana abantu gonna mazzi songa ate wepo waliwo enjawulo wakati wa mazzi n'omusulo nkiddamu
omusajja oyo ebigambo byayogedde ng'ayimiridde mu lukiiko lwa Buganda byonna bifuwe fufulufu Ssaabasajja Kabaka tannakubirako Mayiga simu ne Mayiga tannakubirako Ssaabasajja simu olw'ensonga nti Ssaabasajja Kabaka baamuggyako bennyini baamuggyako essimu zonna era talina ssimu. Ekyokubiri, tulwanye entalo okuzuula Ssaabasajja Kabaka gye baamukukulira. Twagenda okumanya nti Ssaabasajja Kabaka amututte mu ddwaliro ly'abantu abalinako obulemu ku mutwe oba lyakajja bangu. Kati ne weewuunya ate mugubaako kusomutwala mu ddwaliro ly'abakajja bangu, ffe nga tugamba nti musajja mulamu, ate mugamba batya nti omusujja tisingizidde mu ddwaliro ly'abakajja abalina akajja bangu nakukubira essimu. Tulaba nga kyakyewuunyo nnyo. Kale ezo n'essimu ze yayogedde tiyayogedde ne Ssaabasajja Kabaka, nfu bwe fufulufu tannayogerako na Ssaabasajja Kabaka. Ekirala, waliwo audio efulumiziddwa ku mitimbagano gya CBS ne BBS mu Ssaabasajja Kabaka yayogeddeko eri Obuganda. Ekyo ennaku zino tulina tekinologiya ow'enjawulo gwe bayita AI. Ennyimba nnyingi muziwudde nga bazikola ali ne baziyiza amaloboozi g'abantu abagenzi nti baziyimbye, basobola okukozesa AI okukyusa eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka okumwogeza ng'aliwo. Fela tumanyi bulungi nnyo nti omutanda wa Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri waba ayogerako eri Obuganda asooka kubalamusaako bulungi nnyo, n'ayebaza mirimu gye mukola, bwepo bw'amala n'ayogera obubaka bwe, era bw'aba afundikira owa wakati mu bubaka Ssaabasajja Kabaka atera nnyo koona ku bintu ebiri mu ggwanga ebigenda maaso ku nsonga zonna z'abaalabye. Essaawa zino tulina ekimenya abantu ku ttaka lyennyini lya Buganda, naye neozanya audio ng'okimenya nti Ssaabasajja Kabaka tebamunyigira mu nnoga, n'ojja n'okola audio n'ojja editinga nga Ssaabasajja Kabaka tomuteereddemu ga nti avumira ekikola ky'okumenya abantu ku mataka, ekyo n'otakiteekamu. Temulanga tekinologi mukozesezza bubi. Kale mukulu wasanya kalo kya Respecta Magana essimu yo ne ttiimu yo, bambi mutuyabe mukozesa bulungi tekinologi, kubanga ffe tekinologi tukola mukozesa bulungi nnyo nga tubategeeza nti ensonga zino nga bwe ziri. Era njagala okubajjukiza nga nfundikira mu kanyomero ako nti omukulu oyo wasanya kalo kya Respecta Mayiga Ssaalongo Mulengejja tombuuza amaki. Essimu mpozi nga yagikubidde King Saha kuba kineke uliye King Saha ilinya King Saha oba yali kubidde oli mukwano gugu badde asasula essimu essente okuva Ssaabasajja Kabaka kubayita Kabaka pressure oba King Shiba kwa basatu kukulugu ya kubidde naye Ssaabasajja Kabaka mutabani wa Mutesa muzukulu wa Mwanga tena mukubira ku simu kikafuwi tena kuba ku simu kubanga oli amuwunyira zizi. Kati katusimbule video, katusimbule video muna atule jikuna kutu jituna kuru kutuida. Okiso kila dela monsonga za Ssaabasajja Kabaka ngabwe zili uwarilo njero bate geza anti abazana ne basajja ba Kabaka abagenzo kwe karakasa okwe mirembe okulaga ebitali bitufu mbwa Kabaka bemwa betwala betwa betwa gezeza ko okubalaga walo kumutimbagano unakula jo bagenzo kwe karakasa mirembe ne watu polisi teyabaganyiza yabakutte ne batwala emikono jita umira muwemba bwana video bwana sobo dokola no ulamu bwale kumutimbaga ne kanso kemba zanyire ko buno bwa seconds then bazanyire ko bulamba kubanga bino byali bilagirwa Mayiga ya deploy za majebulu wa mu bebala bazana ba Kabaka chikumana na ba yimiri Rensonga ya corporate olumu audio mujam Olumu audio mujamu Rensonga ya corporate weba tibade ba mazo bakwata bade ba mazo bakwata ndoza kanza nyino naye mujule bulungi nyo tusimbule bulungi video egendo banyumira namo mujja kakasa kaluwaka audio ka video kenjagala nzanye wano ndoza kanza nyika no kibina kya gwanga mujje katonga jula no wairo bagenze maso nokulaga obutali mu mativu obwabwe kongeri yesonga ngabulambwa Ssaabasajja Kabaka jibukwatiddwa mujibatakiriziganya nayo
bana abasazi okusimbula ku mujaguzo mu bitundu by'omunda eba Musewada zooni basoose okwogerako ne bannamawulire ku bigendererwa byabwe bwe bategeereza nti sibaakuddamu kwomba ka muntu amuyadde okunaaba kekuba okusala enviiri mpaka nga balabye oba okunnyonnyolwa obulungi ku mbeera y'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Kabaka waffe tutandise wiiki nama nga tuzoganya, tetugenda kuddamu kulya, tetugenda kuddamu kunaaba, tetugenda kuddamu kusala nviiri. Tujja Mmengo, tetwagala kulaba Kabaka bajja nnyonnyozi. Twagala kati banaye Kabaka yankubidde essimu. Twagala kulaba ku Kabaka kati bavudde ku kati bakkiriza nti mulwadde. Bano nga bakulembeddwa ssentebe waabwe munnamateeka Mugoba Nsonga. Alright, ndoza mutegedde bulungi nnyo kiki ekyabaddewo oluvannyuma lw'abantu abo okukwatibwa. Kati ekisookera ddala njala tuyite mu bwangu. Ssaabasajja Kabaka bamuteekako ebiziyiza abantu omulaba. Abantu bangi ab'enkizo bagenzeeyo basanzeewo ebiragiro ebikakali. Njala sooka bategeeza bonna Bannayuganda. Abasajja bano bakola ensobi etya? Ssaabasajja Kabaka mumanyi mwenna abadde bamugoberera. Bano abasajja bayagala bamulowoozese oba batulowoozese nti Ssaabasajja Kabaka alimu akajabankwe kumutwala eri bamuteekeyo, naye nga baagala ffe tukibavugire bamale bakiteekewo, ntujja ne tukikuba tukiwa ku ttaka. Kandi bateekawo amateeka amakakali obutamulaba, era abantu bangi bagezezzaako ebitiibwa n'abalala bababulookinze okukola ki? Okugenda okulaba n'okulaba Ssaabasajja Kabaka. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekirwa. Wasanya Carol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja nange gesobola kunnyonnyola. Lwamaze okutokomoka omugambo gw'enkaniddaawo mu Lukiiko lwa Buganda, ate munnange n'abinyiika mu nsuwa n'agenda mbu agenze kuwumulamu. Teyagenze kuwumulamu. Bannyabo ne bassebo, sitaani ayina effujjo. Ate sitaani bw'alaba ayidde wattu gw'agoberera. Sitaani ayina effujjo, ate sitaani bw'alaba ayidde gw'agoberera. Atya ebintu by'obulogo kalenzi biringa zaala, kasi toyingiramu muze gwa zaala tosobola guvaamu, naye ng'ate bya Katonda bya njawulo. Ekintu kya Katonda okikola omulundi gumu n'ekiroka ne kisaasaana, ne sitaani waakuvujjirira. Wasanya Carol Charles Peter Mayiga bukyanga otandika okuloga Obuganda nga tonda fuuka na minisita, n'ofuuka minisita kati oli Katikkiro na kati okyaluka. Ogezezzaako okuwunika Abaganda n'ebagaanya okugamba nti wagenze kuwumula, tewagenze kuwumula, wagenze wammwe e Tanzania ogende oddemu ologe. Naye njagala kugamba muganda wange okwo kusiwansana ku mazzi. Buganda nsi nnene era byonna by'okola omala biseera bya mbulago. Okulaga akakatono nga sinagenda abantu baagala mbatuukire, ka nsooka enkola ze katono ensolo okeetegeere nti abantu bakumanyi lwakuba nti obatiisizza butiisa. Era njagala ensi etegeere, njagala tufune enjawulo wakati wa video zino ebbiri. Njagala tufune enjawulo wakati wa video zino ebbiri. Nazisevinze kweli? Aha. Njagala tufune nabasomesa ekigambo kye bayita olulimi lw'omubiri, enjogera ya feesi n'amaaso gano n'enfuluma y'ebigambo nabibasomesa bulungi, mbimanyi bulungi nnyo. Njagala mulabe body expression, enjogera y'omubiri gw'abantu bali mu lukiiko, olukiiko lwe yasooka okutugamira Ssaabasajja Kabaka gy'ali era abatumidde. Mulabe n'omubiri gwo, mulabe n'olulimi lw'omubiri Mayiga bwe yalimbye Abaganda abadde mu lukiiko kye baakoze. Njagala mukyera nga sina kibanyonyola, njagala mukyera bireko mwekka. Luno lwe lukiiko olwasooka ng'ayogera n'abasajja ba Kabaka mu lukiiko olwo. Mu lukiiko lwe yayogera, olukiiko olwasooka, baamuwa engalo ne bamuwa n'okusituka kye tuyita standing ovation ng'ayogedde Ssaabasajja Kabaka nti gy'ali yamuwulizaako mulungi nnyo. Baamuwa kye tuyita standing ovation ng'ayogedde ku Ssaabasajja Kabaka nti gy'ali. Wabula jjo bwe yayogedde ebigambo nti Ssaabasajja Kabaka yayogedde ku ssimu, tewali n'omu yasituse, era mugenda kulaba enjawulo lwokemutike nti abantu bano bamanyi Mayiga just bamutya, kyengedde obawulire lwaki bamutya. Ero evidiyo enkadde. Mutunule olulimi lw'abantu bano, omubiri gw'abantu bano. Zimusanze. No, sorry. Akozesa Kabaka ngaka. No, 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 no. No, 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 no. Tezina musanga mukulu weetereze. Yidda katono. Nyo, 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 nyo
No. Lindako. Video zino nazitadde wa. Peda chike mbalo zino onya wano. Yes, ajitaddemu. Peda chike mbalo. Manyi folder zino zisettinga okubanga zibalansinga si kyangu ne mu mpeda kiikeemu. Mpeda kiikeemu mala okunoonya video eno. Ndawuba nagitaddemu. Lwaki video eganya okujja. One minute. One minute. Peda chikemu, bwebateri mongera jibalaga thereafter. Peda chikemu, bwebateri mongera mwaka ivu. Kansuke ngera ku mwaka ivu, ndawa nsoro jifuna. Mpeda chikemu, msuyu mpeda chikemu. Nsobola okulaba nsobola gifuna mu akayivu mbalage enjawulo akozesa kabaka nga akapiira no nerabino giteka mu akayivu munansonyiwa okuba lwisa okuba mumanyi obudde mulina butono ne data mutono naye no katika tukolebwe tute katudde wali mbalage enjawulo peda chikemu yokka wanobwe yayogedde bwati ngera mutunuulire nga ayogera abantu nga batudde oli mwagira banga abantu mwabedde bamuwadde standing ovation ulira akaungezi kegulo aha nayo gedde ku nebeene kusi yakubenga utrasi kusi era beene musanyufu nnyo okulaba ng'emirimu gy'obwakabaka gitambula era yantumye okubategeeza nti musanyufu olw'obumalirivu obutusobosezza okulaba ng'enteekateeka z'obwakabaka zigenda mu maaso akawungezi kugula ku saawa 12 Ssaabasajja Kabaka era musanyufu olw'okuba nti abantu ba Buganda tebakkiriza kutwalirizibwa bannakigwanyizi bannakigwanyizi abaagala okukozesa obukosefu bwa beene ng'akaggi bwe baagala okuyita okutuuka ku biruubirirwa byabwe tulina bannakigwanyizi balowooza nti embeera ya Kabaka keekaggi bwe banaayita babeeko bye baggusa ekyo si kyekikulu kubanga Ssaabasajja Kabaka bw'aba ng'awa obubaka mu mbeera gy'alimu wazze n'osoma ebigambo byewandiikidde sirowooza nti byonna gye byaggwekeredde ng'olumba muzzukulu wa Kayira Gajuule Ssaabasajja Kabaka yabikuwandiikidde oba n'abikuweerezo biwandiike yenjawulo njagala abantu bategeere bwaga nti yakubidde essimu nti naye kwebaza emirimu gy'okola era n'avumirira abo abeeyambisa obuvune bwe okulwanyisa Obuganda njala sooka kubuuza Ssaabasajja Kabaka atalina ssimu era atali ku mutimbagano alaba atya abalwanyisa pulogulaamu z'ogwe nga Mayiga era Ssaabasajja Kabaka yatuusa atya okuleka owandiika Ssaabasajja awandiisa atya emboozi yonna yonna era n'atuuka okulumba muzzukulu wa Buganda Robert Kyagulanyi Ssentamu era byonna byonna Ssaabasajja yabikugambye tulaba nti emboozi yonna tekwatagana ekyo si kyekikulu ekikulu kyekiriwa Wasanya kwa Charles Peter Mayiga sano gamulengeja
Sibu wade na chigula ruja tenga mbade na cho. Okoze bintu vingi nyongi nseku sili kilidere nseku kutia. Oruwa ronge na kuzo mwezi abili mokaga, oguo mokaga bili abili mwesa. Tumwenaba na Uganda, dadabagalo Uganda. Mbasumulide wasanya karo Charles Peter Mayiga mukole che mwagara. Okusinzira ku sources zange. Buli muntu yenna ngoyagala Ssaabasajja Kabaka ngoyagala enkyukakyuka mu Uganda wasanya mubateredde officially. Wasanya kyakyali presenting Abaganda tachali presenting Ssaabasajja Kabaka. Aliwo lwa personal interest ze ku bintu byengendo bagamba wa manga wasanya mbateredde kyali kitiibwa. Teri mengo muntu wa kitiibwa wasanya kawo kya Ssaalongo Mulenge ijja mubateredde officially omukolo kyoyagala tachalina kitiibwa. He doesn't reserve for any respect. Kubanga na ye ayagala Ssaabasajja Kabaka afe. Oluwali na kuzo mwezi. Abiri mukaga. Omwezi. Ogo mukaga. Biri abiri mwena. Wasanya karo Charles Peter Mayiga. Ssaalongo Mulenge jambo tere dabaganda mwena. Enyendo boji njigirize nyo. Watu ojizaza emize. Mayiga nkutere dabavubuka. Abami. Abakade. Abakuru. Abato. Buliumu kutere dekati. Ogenda chulila. Lwachi bo Kenya simo na Kenya kubanga bana Uganda bo Kenya muina akatengo ojja kumanya lwachi enkoke enywa amazzi arene etafuka nga nkuteredde abantu bana tusimbudde omukulu ono yakinnambu sena agamba nti waliwo na abantu omuntu gwe bakwata ku kisaawe nga tamanyikiddwa na ye ate mwabagamba nti ate simanyi Ssaabasajja Kabaka bamuwamba. Mukulu njagalo yawula bintu bibiri wakati wa bintu biwagidde statement. Babakwata muzzukulu wa Ssentamu waliwo abakuba omulanga era ne video tuzirina ne bamutwale omuta. Wabula ekikolwa ky'okukwata Kyagulanyi Ssentamu ku kisaawe. Chiri presenting oba chichikira ekikolwa ky'okuwamba Ssaabasajja Kabaka kubanga ali atambudde kiyote wali muntu yenna yali asobola kumutaasa kukola kintu ekyo. Tukozese nnyo embona zaffe. Ekikolwa kya Kyagulanyi Ssentamu kye baamukola ku kisaawe kichikirire kye twagamba nti Ssaabasajja Kabaka mwamuwambira ku kisaawe ne mumuliza gy'ava. Omanyi eyayita munnamateeka naye nga tasobola kukyusa nsonga zino bantu zitegera kitegeeza nti toli munnamateeka oyinza okubanga wabuuka amakibiina. Ekikolwa ky'okuwamba Kyagulanyi ku kisaawe kikiikirira ekikolwa kye mwakola Ssaabasajja Kabaka period. Na kino kanji kuyabe kukitegeeze. Wagambye nti omuntu gwe bakwata ku kisaawe nga teri amumanyi era nga talina makulu. Wasanya karo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge jja. Watu njara kugamba. Wakalinya ate olenge jja. Wakalinya ate olenge jja. Muzzukulu wa Kayira Gajuri. Robert Kyagulanyi Ssentamu akusingira dala mwitundu bino wamanga ate musajja munno watu wakusinga ng'ekigere tojiita nga njovu tutya. Kyagulanyi alimu abantu babiri alimu gwe gwomanyinga gwota wakitiibwa gwe bayita Bobi Wine tosobola kuyimirira ali Bobi Wine n'omwenkana mu ndowooza mu ntegeera mu nfuna n'okumanyika oyo Bobi Wine nkiddamu. Kyagulanyi alimu abantu aba alimu Bobi Wine alimu ne Kyagulanyi kati mu bitimu hali tosobola mwenkana one Bobi Wine nga Bobi Wine gwomanyo mbanda wa Kabaka tosobola mwenkana mu byenfuna mu kutegeera n'okumanyika mu ggwanga Uganda ne bwe lwalyo. Bwe tudda ku Kyagulanyi Ssentamu ate akulumya omutwe mu Uganda yonna yalondebwa mukadde musanvu n'ekitundu. Gwotula ku fomu yo wali mu bulangi mu walogera no gati mpita emitwalo 10 ejabantu. What are you talking nonsense? Oyita mitwalo 10 omusajja wuno dobukadde musanvu kitegeezera akusinga ku bisale gw'okutte kitegeeza ne Kyagulanyi tusobola kuyimirira wali mukulu jara kutegeeza bakuyita Wasanya Karol Charles Peter Mayiga katikkiro eyo office ye kumanyisa abantu era bwova mu office eyo teri ayagala kumanya gwani nkiddamu oli mu office eyo era gyokole gyotegereddwamu nga gwe oli mu office eyo lwakuba nti bakumanyinga katikkiro eyo office
era wajivamo ofuka chimpe nche kubire era teri adamu kutegera. You are katikiro in that office, but if you get out of that office of katikiro, you are nothing. Teri akumanyi mu East Africa, teri akumanyi mu West Africa, teri akumanyi mu nsi okujjako enkwezi engezo zole nazo mu ngalo. Kyagulanya manyikiddwa mu nsi yonna, ku lukalu lwa Africa, ku lukalu lwa abazungu, ewaffe mu Uganda, ensi yonna emmanyi. Gwe bakumanyidde mu office, kyagulanya bamumanyidde mu office, bamumanyi ng'omuntu. Ku myaka 24 oba 25 kyagulanya yali asula ku acres 14. Nga ina businesses yimiridde ku myaka 24 walio inachi ku myaka 24 walio inachi nga na makago osula mwero azaga mwenyokoge wawamba echo nagamba vayo clarifying cha kulema enyumba yomusajjo mujasula mugamulengeja enyumba ya mwanyi na jiyagaziya obaji yamaliza echo ni cha mulemo clarify kati todda mu watu wonna kuogera kuchagula kubanga akusinga abantu bakumanyika kati diti kubanga oli mu office era wova mu office eyo teri agenda kudda mukumanya kubanga naba tugenda mu loso sate ya Uganda toli loso sate president no you are just a member a banker babaita baba backbenchers mu court mu judicial system ya Uganda bakumanyiyo ngo muzumisa kwagwo musango wa abortion to wazanga do musango wa abortion no era oroku wanti walite wesobola chiwavo wagata court chiwavo wagata business inti bure and maiga advocate watu wagata wa maiga and advocates oroku wanti walimu nafu waino kujoiniga company okozese bure era nebade mjikoisa kubataka liyabu gana dozo otege da obukuru wenjaga dofu nenja ulo ochitegede so kufanoru wa alero tochawe wachiti wa kubanga obulimba bususe banyabo ne basebo okumanya kubanja bawerekera akuwalana bote kujabagira nakoze post enako satu emabega ko nemba tegeza anti wasanya ka Charles Peter Mayiga yasindise mukozi we bago tuyito mukozi arudde o buweleze mengao gobayita medi insereko sibuli basiyasa naisa ekiwandiko kiba kuntumye eribo nabakozi abakola ko CBS FM ne BBC TV okutafulumye otaddamu kuzanya luyimba lwa kyagula nyibonna ku TV ne ku radio nga nakikola kajja kujutuka era ojja kuba oziza gwa nagomola okuzanya luyimba lwa kyagula nyibonna na wano njala kutereze muganda wange kyagula nyagenda okwesiba okuba president siloza nti yakozesa CBS oba yakozesa BBS kyagula nyagenda otandika people party yatandisa picha yakozesa CBS yakosa BBS. Kyagulanyi agenze okuziba ekitebe kya National Platform yakosa BBS. Yakuba campaign nga takozesezza Call TV na radio. Okitegedde bulungi nnyo. Ekirala. Awe muli twavaawo dda ku mainstream media twavaawo dda. Tuli ku social media okuli obwenyi bw'ekitabo TikTok, Twitter, YouTube. Muzi kuwa kyagulanyi omusa ku mitimbagano gyonna so si ku radio. Zemulwewalirako temuli oyo kasasiro bulolo. Era ne bonoka tubagenda muzanya aha ngafa obanga gofulamu eki tuyita kasajja fuba akakwewaza nenga ate uwagira wanafu eki kula kiwakoze okugamba bakoze boku CBS ni bibi obutazanya bizikuwacha kyakutadde mu kifo eki kulaga nti oli namba lujega mu ndowooza ne muntegeera kati odaktora otutte personal tolina kyosobola kukola ku kyakola okujjako kola enkwezengeze okwagala omutta ngawe nayogera amu ku basirikale botambula nabo n'abasirikale b'omusajja oli eyekutula ku Buganda owe coach bwe mwakole enteekateeka ne mugatta joint F okunoonya kyamwe mukozesa omukyalo oli omunyarwanda asomesa ku Nkumba University ku Ntebe Road nga mwagala kutta Kyagulanyi ky'oyinza okukola kyokka n'ebisigadde tosobola. Frank Gashumba yagenda n'agamba nti omuntu asinga obutaagala Kyagulanyi Mmengo wa Buganda bamuyita wasanya kwa Charles Peter Mayiga abantu bali baloza basanga kubikola kwa koze wabula no kumoto solo motta necho si che chikuru ense kulaba ojja kulengeja mpaka bagana kulengeja abantu bagana gategera auto vuddewo amukuo era abakozi bonna ku TV ne ku radio yabawa instructions nti
Bwetuba tugenze misomo gye tuyita seminars oba refreshers courses baba bagenzeeko, teri mukozi yenna akkirizibwa kubuuza kibuuzo basomesa nte. Tebabuuza, baba buli kyakkola, awulira nga takisobola, ng'oweta, ng'ogenda. Ebyo gye bayita regime ya wasanya ko Charles Peter Mayiga, Salonga Mulegeja. Ne bw'olisanga omukozi wa CBS ajaga munne tufugibwanga nte, teri kwogera ku nsonga zonna. Kati n'owulira bulungi nnyo. Abamu ku babaka ba parliament ababeera ku lukiiko olwa Buganda Caucus batuukiridde alukulira omukulu kubayita Mwanga Kivumbi, amutegeeza munnange kyakuswala nnyo nga Buganda Caucus mu parliament ekiikirira Buganda ne tubanga tetusobola kuteekawo nteekateeka naffe egenda kulaba Ssaabasajja Kabaka. Mwanga Kivumbi awamu yabazizeemu nti munnange nange siina buyinza. Obuyinza buno osobola bufuna kuva wa Anita Amongi oba ewa Charles Peter Mayiga okugenda. Nange siina buyinza, bwentyo siina kye nsobola kukola essaawa zino. Kwate Mwanga Kivumbi yazemba nne kubanga naye Mayiga yabajjako amaanyi. Yabajjako amaanyi atya? Kiri ku record, buli muntu yenna ayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka, Mayiga personal amukubira essimu omutiisatiisa n'omujja mu bulamu bw'ensi eno bwe kiba kisoboka. Nabagambye dda Professor Badru Kateregga eyabuuza ekibuuzo, tusobola okugendako ffe abeesobola okulaba Ssaabasajja Kabaka? Musajja wattu baadde bamumizza omusu ng'era Mayiga yakirimu. Jjajjaffe Luwoma ow'Endiga gwe baakuba amanda, Mayiga yakirimu. Essaawa zino Mayiga asobola okubira presenter ku TV, asobola okubira YouTuber, asobola okubira blogger, asobola okubira munnabyabufuzi, yenna n'atandika omutiisatiisa okuva ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Awe tutuuse, tekitandise leero, tekitandise leero. Twatandika okwogera ku Gamulengejja 2018 to prove you this. Mwabaka ajja mu struggle nga mutuleekaanira wano, to prove you this. Ngenda kulaga omusajja omulangira omulamba gwe twatandika naye struggle eno nga kati mugenzi bamutira South Africa, muganda formula omulangira Golowa. Post video nagikoze era mubajja mu struggle omutandika okutumanyira mbasasid 2018 nga twogera ku Mayiga. Ono mulangira mulamba yali kafuru mu kumanya ensonga za Buganda, bamutira South Africa. Video nagibateredde just to remind you nti ensonga zino zivudde dda, fe tetwazirabire nga muzigwiridde mu kkubo. Wuno kakunyonyole era naye bamutiisatiisanga. Ono bamwita mulangira Suuna Golowa, twakulangira ku kyoto. Wulira, esimwano nga ntereteninga Buganda wange ampeereza messages ezintereteninga mbu njogedde Katikkiro wa Buganda mu video yange ku Facebook, mbwera bikirikiriki nkutegeeza ekintu kimu, nze Suuna ndi self-made. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga si ateeka omugaati ku mmeeza yange. Siina mwana asomera mu bukadeefu. Oba kitegeera? Bwe muba okola ebintu byebyo byombeeramu eby'obusirusiru, oba kitegeera? Gwe manya nti omuntu gw'otiisatiisa is self-made. Tulwanye endala okutuuka we tutuuse. Ndi ku mawanga mbonaabona noonya ssente, gwe tosobola kuddeeyo tandika okuŋŋamba ebintu eby'ekisiru bw'oyogedde Katikkiro. Katikkiro yani atayogerwako? Who is he? You know, who is he? Mokola madikiriza wana Uganda, Baganda, ne baba mu Uganda, ne batambula, ne bagenda ko musezi kulaakulanye, ne baloza ku kigambo democracy. Tokyasobola kuzzaayo nga biri eby'edda mu Katikkiro ayogedde tukube mu ngalo. No. You know? No. Katikkiro Kabaka ow'ebweru ayogerwako mu buli mbeera yonna. Oba kitegeera? Mu buli mbeera yonna. Ye mukulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda avunaanyizibwa ku nsonga za politics. Kati we mba mwogeddeko, who is Katikkiro? Charles Peter Mayiga, who is he? Gw'osinga okwagala Katikkiro? Zinawulizanga pulogulaamu yo buli lwakutaano, tunuulira ebiri emabega w'amawulire nga sigivaako, ng'olwaki ayogera sense? Kati yasala leero ayogera nonsense. You know?
Kati gwajja mu struggle notaliko tomanya nti sirika tuba tumanyi okusirika tuwala bingi tuvudde wala gwe singo manyi boyo yobo yafa singo manyi suna we yafa kulwanirira gwanga na kulwanira Ssaabasajja Kabaka abamu andi bade mutuwa ku kitiwo otatumanyira singo manyi suna we yafa n'ebyaliwo byonna mwande badde temumanyira abantu badde mu struggle myaka mingi no we deserve respect but that's not the cause. The cause is ensonga tulina zogera kubanga twategere dembe lyaffe ukitegede bulungi nyo abantu bavudde wala banja babadde mu struggle abafudde abasibiddwa abawambiddwa oyo boyi yatuluma mulangira Ssuuna Ggolooba yatuluma yafira South Africa bamu setting accident nafa muluka le mujiganga chapati kuogera ku government na kuogera ku kabaka kuogera ku maiga huyo yenyini yakuganti bamu threatening anga katugogwa de bakufrenteni zolwale musimanya otide nyo batu tisa tisa danzura kudaka freedom wana ngisamuzika freedom zengwe samuzika bishibiyo nebuli bintu bulabanga bwafu atengo jomo mudda ku social media mulekana mumanyira abantu please ensonga zino situogera ko zidibaletinga gwanga sidizili personal. So we talk about songs you know, Timaiga akoze kino, Museveni akoze kino, tuba tumeninga business. So, omukulu ono, bwata byakoze okuba anti akoze eki akubira abantu amasimu yengo omuntu. Bwabata kubidde simu nga asindika omukuba minister oba baololobe nga bakubira amasimu bagava ku songa za Buganda. Tugenze maso. Kaso kengene na wano. Yoseli tiba habaro tabasilo matabani wakarensi itamizazili nsangabisibe yeke nini ngaita ku switch board ya state house bwabata kubye simu bapi ebe bakube simu ya wade vila gire vika kari eri TV radio ba presenter ba director obutogera ku nsonga zonna zikwatagana kubukubagana bugende Kenya okujongo yara kufiro license yo okusira yo seria instructing the TV radio ba presenters ba moderators ba ne ba YouTube abamu obutayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka wantu wonna bobo ina mugano nga akola ku TV mubuze bakame ba mugambe bacha wano wetuli tebagenda kutta mutanda nga tumanyite history baze batabaka bakatusirike kino Museveni yakikoze Mayiga akikola njana soka kubuuza akatali kabo magumu olyo sulamu kiki ekiba kubise simugana abantu okugera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka abayogedde ku private affairs nti ayogedde ku mukazi wo mwana wo loji muwadde guwakudde guwasi ayogera ku Ssaabasajja Kabaka bwe kikakata ku lwaki mugana okugera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka mugana abantu yeke njini Museveni ya chikoze ne Mayiga na akole chiche nga tebagala bantu boogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka chiche nyo chimukweka katugende mpola yabagambi ye na akole ensobi eitho mukozi ogenda kugobwa osibwe oba ready jibwe kula isinsi oba esibibwewo kweza mchitegede bulungi nyo awe tuli era kino kyatwalidde mba MP ba politician banabyanfuna abasubuzi abachana n'abaami ne banadini era kyovola abanti tewali muntu yenna yavudde okusabira Ssaabasajja Kabaka mu dini zonna ezigenda oba eziri mu Uganda
kubanga mujukire mu 7 bonna bano bwegoba tikire ya muwe moto kane nsimbi na mubola biki byokugira bitoyogera irate boli yabira konsonga za saba sajja kabaka awe tutu kati faba ino muogogera nga twesudde ke bigere okuve wali ezentabwe tugano okwogera era tugano kubaja saba sajja kabaka iya kloga batawani semboko kale munnange jala bagamba mujja tegere nsonga zino ngobudde bucyane tuchali mmengo tetunavawo ekirala nakano kankanyugire mu wano Bannayuganda mwena baagala enkyuka kyuka njala basomesaamu ekintu kino lwali mukitegeere naddala bakomrade mwenna abakola ku morning shift midday shift evening shift ne night shift bakaba bange mikwano gyange bantu mpulira nga mwemulugunya mwogera ebigambo bingi naye njagala oleke buli muntu akozesa omutwe gwe buli muntu akozesa ebigambo bye neddata we gwaguze ayogere ensonga zinga bwazaagala totegerera muntu era tomufosinga kutegera gwe byagala ategere kubanga lwe tubatudde mu kibiina fena tetuwandika ansa yemu eyinza okubanga yemu naye nga empandika yaayo mu bigambo ekyukana kye tuyita okwawukana obwongo n'abaki n'amagezi kagera bagamba fena omulabe waffe omuyita mu 7 aliogu omuna ye Museveni egwanga tiyali wamba bwomu era Museveni takola bwomu ng'olwonwa ayisa Museveni n'abamukolera bwose okukuwa okujjako okumuwekeninga ekyo tuyita government government is the people for a people government bantu kulwa abantu eri abantu kati gwe kikulema okutegeera nti government bantu eri abantu kulwa abantu ngogati Museveni gwe tulina okufoka singa ko no okuva ku LC1 LC2 LC3 kansala kiyama LC5 babe ba pale bende ba minister bonna okuva ku piso puso fuso fuso bonna buli muntu yenna akola statement eremeza Museveni mbuyinza tuyina omwogerako tuyina omukolako so sigama ti Museveni yeka no that is wrong obo yali kuchalo nga wagira NRM nga awa maulire agakwatisa oba agonna struggle oyabira mulabe wa struggle tuino mwogera ko no mukuba tosobola kuba Museveni ngo omuntu nga tokubye mirandira je Museveni si afuge gwanga bwomu egwanga lifuga n'abantu bangi nyo yeso mwana kimu imbara disimba kati yeso ngamuli mu pali ya mitimu mulimu abantu bangi nyaba kolya Museveni Chovora bayo Museveni bwajjo kolachi bwajjo kutwachi tatta chaagulanyi lwachi tatta bana banene agende no wasina akwata ba food soja kubanga amanyiti agugemanyi gemanyi ga struggle najja na tisatisa abana nabawamba yakulaga ntolo akubachi akuba struggle akuba nupu akuba people power game kimutana tegere echo eyo ye point yenkuru jenjaga dobaso mesamu renga tuchaliwa no konsonga za mayiga nso se kubuza kwachi mu 7 takwata chago batata chago batata muntu na munupo munene no akwata bana abawansi ge manyiga struggle je mirandira nakwata babu bianga nakwata basharoni nakwata ba bachete bani ge manyiga struggle kati nafe twatu mukuba tetulina tutusubira kuleka muntu je tuino mukuba at any level Ochegede bulungi ekimpiso musomesa kubanyonyola nsonga zino zitegeera muzitegeere mu ange endala kyovula bagazi bavuge motoka emotoka eriko left and right don't look on the left only look tunula kone right yensonga so emotoka eriko ebirundi look left and right ne wosala kusibra cross bagamba tunula ku mukolo gwo gwaddyo n'ogwa kono oleba wali emotoka evayo oba ne wali emotoka evayo osoko yimibateri emotoka evayo ku side zombi then sala eche bayita okulwanyisa mu 7 Yesonga lwachi ye no muntu ali kuchalonga wagira chagwanya aga nakukwate. Yesonga lwachi bribing aba kansala. Yesonga lwachi bribing aba chama no C5. Goza tasobola kuita so tamanyi chagula yabera. Tasobola kwata lwachi akwata abana bali lwachi atisa tisa abana bali social media bogere songa za Uganda. Kubanga akimanyi no je miti je imiriza wo struggle. Kati gobo gama ki we focus kumu 7 kubanga is there were enemy. Yes, you are right.
I agree with you, all right. But who is Museveni and who is his government? The government is the people who are working with Museveni to remain in power. So you have to tackle all the subject and all the roots of that government. Zonos Geo. Go to focus and go, no. Government is going to change the new Museveni. Goza chemoto keriko lefitand, right? Eriko mbine ni otura. Eriko ne mbine yema mega. Erika amatala side mirrors ku both sides. Oku directinga. Bwebi tune government wetu wili otunulamu different angles. Banya bo bustractinga, banya bo kulinsu, banya bo no ino, but so sifunulamu, No, I beg you, no. You might be right that our enemy is Museveni. You are 100% right. But Museveni doesn't work alone. He works with a lot of people. That's when the social media could come out to an end defending NRM. But you know, so Kuruana Nabo. Ava Kubega, you know, so Kuruana Nabo exposing. Ava Bibeta, you know, Kuruana Nabo exposing. Ava Wambaba, you know, exposing. Ava involved in the mission is, you know, exposing. But when you say that we look at Museveni, they are weak points, most strong, weak points. Surgical operation. Nobody knew about that word. But the definition in your surgical operation is to start slowly erasing some elements as in the government. A motoka bojijamu akapira akatambuza. Diesel, ubaka tambuza oil. Tegenda kuvao. Emoto kabo jija kechukono, tegenda kuba self. Emoto kabo uruza ni inga brakes za, tegenda kutambula. Emoto kabo sula, bosumula brakes, botuke, tegenda kusibigenda kuiwayo. Bosumula neti neziruze ni inga zinye genya. Oja tuka mkone moto kegwe. Uchitege, umpira wagotego msumari, moto kutumatikali ina kugwa. Uchitege, eche tuita struggle, ngokora surgical operation ojawo Museveni chatukora nakuliyako muzata abadayogerero musilamu musilamu musikirawo nakuliyako Archbishop Kizito Lwanga kanisa le chankana nakuliyako Anas Kalisa musilamu le chankana najja kuliyako Kawes police le chankana najja nakuliyako musajja wa kabaka Kirumira nemo chankana najja nakuliyako buliyomu nakuliyako nga agenda baliyako mpola kubanga akimanya ino kusayira ensinga abantu abo kati twagala kabaka ani aina kabaka tumubanja mayiga kubanga mayiga yawamba kabaka Museveni amuyamba ko buyambi tulina kubanja ani tulina kubanja mayiga Obwakabaka tebuli under the constitution of Uganda. Babu jomu yobufuzi. These are cultural institutions. Which cultural institutions? They are monitored, catered by their own subject. It's with the subject of abantu ba Uganda. It's with the subject. Fetu miliza obwakabaka wa Uganda. Chovula watu wabu mbachito kubugiriza. Tubugiriza Sabasajja Kabaka. Tubugiriza Namulondo. Fabaganda. Haba nyankoli babu giriza Omugabe. Haba konji babu giriza Omuwachi. Wesley Charles Mumbere. Haba nyoro babu giriza Omukama. Haba tolo the same. Haba soka babu giriza Chabazinga. Era Museveni wa Omugiriza. Ba NRM. Haba B. Aba fere, aba timbe babu giriza Museveni. Ekyo njera mukitegeere. How to vote wo? Kati nga nfundikira ku nsonga ezo, sagala baba lida nyomude kube isaje na kambyo kwesa kusasonsoza sabasija kabaka. Njagala buli omu oteke sira kwecho gwe choli anto chinamu obumanyirivu kye tute experience mu struggle muno nemu kubanja Sabasajja Kabaka njagala ko bazaba sajja abazala ba Kabaka abatambula mu nsonga zempewo mu bali nyoba balire ddala
mwe bali nyo bali ddala aba facilitating amusonga yonna mwe bali nyo bali ddala aba wandika mabalu wagenja oluba nyo bali ddala abano nyeza balo ya mwe bali nyo bali ddala buli kimu tugenda chikola era tugenda chikola mbusobozi bwaffe kati autuvuddewo musabire nyo sabasanya kabaka ne mukitegeere ndi wasanya ka Charles Peter Mayiga kamulengeja mubale kedde tetugenda kukiza kusanya kwa kabaka bwaffe ngo musajja buli omwa agenda musirisa mukiro kyono jja kubosa na kirumbu yateka mu nyamanyi nkugambye nasoka kubera muganda nga sinafuka mu na Uganda ekifulo muganda yenja wulo kuba na Uganda abasigadde egwanga muganda kulu ku Uganda Buganda ya file nyuko tabba egwanga kukufuka Uganda era Uganda yesoko kuza mazali wachituita independence enkera Uganda leddako ontegedde bulungi nyo ensongo lwaki njala nyo kulone wakabaka bwa kubango wakabaka busenza waniliza buli muntu yenna nojja nokuletaka nosengamu noyigempisa nobulombulombu ne tukwagala nofuka munna Uganda nofuka muganda kubanga ekyo kituli tojja kitujjako kati bwongamba afiru ekintu ekyo nga namunso mukulu wa namunswa ino kuzali nkuyegeze ku Buganda taliwo oba otegera lunaku ki na kino kanji banyonyole Abaganda nga mfundikira ekikufula Buganda kubanti obuvo bono buddo bajjaje ne bajjaja bonna baki Baganda kusaidi zombi okusaidi yo kusaidi na daku saidi eyaba seka butuzi yaba tata eyaba mama naye eya tata bonanga Baganda ngomanyi obulombolombo nendono erango uzalibwa mu Buganda kyeki kufula mu Buganda erango ine chika oina ne jajjawo mukuru we chika kyeki kufula mu Buganda waliwo ebintu ebiyongera ku kufula mu Buganda ye njogera lolulimi ye nyambala ebikolwa n'enneeyisa Obuganda bulina ebyokulabirako nga ebibeera ku bubonero obutulaga nti buti bwe tukola ensonga za Buganda ennyambala twambala emitega nswera n'ekizibaawo abakyala bambala busuuti ne beesiba ebiwuzi ompulya bulungi nnyo kati bwe tumalawo omusajja Omuganda wabeeranga n'ogolwonno oluyita olubogo omusajja Omuganda efumu kye kimu ku bintu ebikola ennono ya Buganda nti efumu edda n'engabo bubonero obulaga obwakabaka bwa Buganda ne bwogenda ku ngalabi y'emmengu engalabi waggulu esembyayo ki mafumu engabo nayo mweri ekikulaga bwe bubonero bwa Buganda buli presenting Abaganda ky'obola ne bwanga ofudde nga bagenda kusikiza omusumisi asako omusikale lobugawe era kukwasa fumu n'ekibbe kirimu mwai n'ebigenderako n'akusumika lwaki akuwe fumu akutuma genda kutta muntu nodda kalombolombo akajukiza n'okutegeeza nti oli Muganda efumu kitundu n'engabo ku bwakabaka n'obuwangwa bw'Abaganda ekyo kitegedde bulungi nnyo ayagala okutegeera n'okumanya wabadde ku mukolo gwa mafasi de mpuga da mapuga jajjawo yamuwadde ki yamuwadde fumu yamugaye tigenda ofumitireko omuntu ali awo yenna ke kabonera akalaga nti bakusumikidde ng'Obuganda bulaga so nomutegedde bulungi nnyo awo nfuddewo musabire nnyo sabasajja kabaka na buli kimu ekimuliko temubuusibwa busibwa simanyi emitimbagano bagikozese bulungi nedda emitimbagano emirimu egikolebwako jeje kubanga tetukyalina bannamawulire batuma mawulire mulungi mu Uganda n'okwogera ensonga ate tuli basiru nti mugenda tulowoleza ekizibu ekiriwo twali tulowooza bategeera mutegeera nti mutegeererako ddala sessioni esooka ewedde katugende mu sessioni oba ekitundu ekyebyobufuzi alright mwena abakyala n'abaami abamenyebwa ennyumba zammwe mu bitundu by'ebibiji ne Nansala nga mwagezaako okugenda mufuna obuyambi omufere omufirisuuti gwe bayita bulwadda n'abagamba nti abawadde ettaka eyo bulwadda estate eri mu bitundu by'emitiyana ettaka baaligulwadda limaze emyaka nga 18 tekuli wadde omulema akyamako okusala kezizike lyakola loosi nkiddamu gwe wenna eyafuna nti bakuwadde ettaka ate oluvannyuma nakugabirwa ekijjulo munnange okalya ddaka ddadda envunyo ogirira mu katiko n'ekulira mu kofiri
omwami oyo kujja okuba wa ettakeri kandi bavire ku ntono omwami ono bulwadda omufere sinzigu nga famire yo nanfere omwami ono akolera abantu bano babiri akolera kisawo vuga Jerusalem sale akolera nakulira makomera mu Uganda go bayita Simon bya bashaija ku project ezimu zavuga zakolera Jerusalem yakuzakolera Simon bya bashaija kwe kuli 1 billion project ehigo ezo sente za Simon bya bashaija era yomu kuba controllers be Simon bya bashaija akulira ama komera mu Uganda yomu kuba controller oba ono ya managing business za Simon bya bashaija echo chiboxi oba chikabada kusalimu sale aina mataka manji businesses za mudukanya nokutereka ensimbi ze ono chakola era ne takeriyo eri mitende batuteko takali ya salimu sale eri ali lyafa emyaka 10 ngate kuli ali likakakodi okandudawa amukuru ro yayagadde ajja bagamenti abawadde takeriyo orensonga akimanyi nti bwemuna agenda yo eri abajjo kujja bagoberere bajenga bagula ku takeriyo kitegeeza bafunye maketi ye yettakali lyali ya fedda ngate kuli wadde omulalo asala keriyali kekiendere kikulu kyobola yakugambye nti nkuwa ettaka tozimbako somero tozimbako muzikiti tozimbako chachi era toziikawo nete mwategedde kubanga temuwulira era buli gwe bawadde ettaka nti ogenda kuzimbako oyinza okumala ogizimbako nowaito emyaka etaano baggobawo obanga wafudde dda kubanga emmere bangi bawaddemu temumanyi ekikulu muzunganyo mwagala okulya nkuzibwa omwami ono mu pulani ye gyemutategedde yabadde yakutunda kifo kyekyo ku ttaka erisigaddeko lyonna kufuna abantu abajja bali yabadde marketing skill oba kyetu yakyadde tu tactical okukitegeera okujjako wano wokka otukibategeereza nti yabadde marketing technical mechanism okutunda ettaka lye erisigadde kubanga amanyi nti abantu abalala bagenda kujjayo bagule nga bagoberera bano tuvudde wako tugende ku nsonga endala ku nsonga endala omukulu ono si mufere mulwadde ebintu bingi byakoze naye ku saaki gye nkoze olwaleero omwami ono mufere ate mulogo muzimu asaddaaka abaana ab'obuwala abali wakati w'emyaka 18 ku myaka 25 ku 3 basaddaaka mu byawongo bye abasinga obungi munanjulira abamanyi abangaddeko mu nsi za Waarabu n'eza Bazungu abadde bamanyi abadde n'abasajja banabo mu East Africa sijja kumenya nsi ne mugimanyi akwana omukazi omukazi gwagenda okwana I'm making a sure nti yamufunye ko vision nti omuntu ono alimu omukisa oba aliko empewo ezinamuyamba okufuna kyayagala nga sinakola comment yona kwongerako njagala owandiikawo kyenjogedde kikyamu balina okunywa ku mazzi mwagala njogere eggwanga eryo mulimanyi kuwandiika njala message ssatu nga z'abantu basatu huyu aliwandiise eggwanga lyeryo agenda okukwana omuwala nga yakufunyeko vision oba ekirooto ng'olina kyakwagalamu either ng'oli blessed oyina emikisa oliko empewo oba ojja tuukiriza ye saddaaka ye gy'ayagala tagenda kutta nti akutta ofe agenda n'akuwonga bulungi nnyo ye n'afuna kyayagala gwe mwana muwala ogenda otandika okulanga oyise windows buli kimu ekyo kifa n'osigala onnagalaale amanya gago bagataddewo omwami ono ye system gyakozesa asadde asabana babandi bangi bawonzeeyo mu bizibu bye era abaana b'obuwala bangi bafunye ebizibu abatali omu abatali babiri abatali basatu abasukka mu kikumi era gw'omwana yenna nawulira vidiyo eno nga wafuna obuzibu ebumu jangu mu inbox yange osobola okunfuna ku messenger osobola okunfuna ku whatsapp osobola okunkubira essimu essimu zezibera ku 24/7 to confess. Boba tosola confessing ngo otia. Please hold on very soon. Buli mutemu yenda no ofere tugenda mokwata. Ngo omuyoyo. Abana babandi abeyambuliddemu. Abana abo bwala beyambuliddemu.
Buluwada huo wakana chenjo gede no video wa njanjiku sarida. Njia kule tida na habana bakulumi ize. Buluwada todo kama guanga sigara huo. Oine mundu. E mundu jorina kulika amanya. Agago buluwada. E mundu salimu sarie ya jiku wa yota ambla na yo. Tere digesta di wantuo na mu Uganda. Oine mundu ni manyago buluwada. Dira mpandike kwa buluwada. Ne mundu ya salimu sarie. Tere digesta di mu Uganda wona. Okuli ya samu ni baba shaija ne salimu sale. Nile takari ya liyafa liunali ya salimu sale. Na matakamaji nyugo ulina gokuli ya mu business noku balantu hivi nitu yokora. Uline muoshu woshu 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 mbima hivi nitu woshu woshu vya dole bifufu. Noku fera, noku tunda gone vitu. Biyo nabili mbi inji njuna akabinjake. Kati nkuburi de, nja kwa vya mukama ya alima nyacha anampa. Noku taa sabana. Kubanga habana ulode natani soba funaku. Wakubanti bubana vayo kuogela atuja kwa state powers owate. Autofuddewo so mwe naba agenda yo mukimanye bulungi nyo omusajja oyo agenda bakola chemotamanyi. All right, yoseli kakutandikeko yoseli tiba haburo tabasula matapani waka reche nsile temzazide nsanga visibe na njini kabionjo itambula oriotia kansulenti chulia kalilo kawulia atuwa nazi kuno tuwa manyanganti ama je gakuma bantu na boda za Uganda na bintu vyawe inanga tuchimanyi nti ama je okuvayo kujia okwe itabambantu wabirao elisela eliaka tabangoko nemu constitution za ama je okwe tonesio na ama je tega kilizi wa kujia mbantu techikirizibwa kila kati ensere mukati abaga olokuba nti akatalika bemunanga magumbo lyo sula mulyango chimenti wa mwirwanda buddo budde rwanda bwatu sendera akuba nti ocheka zango musazi uri ayiko kubo na yesu mujja tunyonyora lwacho fuze Uganda miaka 38 na toli bonansi ebyabadde unakure gulo mugwange lya Kenya iye omukulembezo waliyo agambye nti okubijika abantu omusolo kwade kuleteddwa akuvuddemu era ye bimuyinze eteka alizizayo lisazibwem gemani gabat na yaka ungezi kabiyo wazibi deyo selotiba habano tabasano ntano wakari nseje tamisende zisanga visibe na njini kabiyo nje tambula yaba dama zoku sindika emu nukabia tia gasi na maje aga ingi de nga gaina uniformu za Kenya kuingilo kubaba nto masasi era mwegende zanyo na basaji ababa demu masuti nga basibia matai abo siba na Kenya Kenya teji na basirikale basivile ni wambara masuti makubamu mundu awali mu Uganda abayamba demasi kubanga it was not very easy to identify them all. So hapa nika hapa kuambia warafiki wetu wa Kenya. Mkuu waangalifu sana kwa sababu huyo mjamaa Yoseri Tibahaburwa Museveni amewashindikia wajeshi wa SFC kuingia nchi yenu kupiga watu kwa sababu anajua Luto ni mtoto yake. Na hizo zote bills meishia kwa parliament, sijui tax increment. Hizo zote ni plan za huyo mjamaa kwa sababu anataka kuchunga East Africa yote mzima kutoka Burundi, Rwanda, Uganda, Congo, South Sudan pia na Kenya kwa sababu anajua business zake na plan yake ile inaitwa Twist Master Dynasty plan itapita kama yeye anafiki anafikia itapita. Sasa mko waangalifu, huyo mjamaa ameshindikia wajeshi wa SFC wameingia jana. Sasa mkuu waangalifu, kila mtu anavaa kama serikali ya Kenya. Huyo si serikali wa Kenya. Hakuna mtu anawadanganya, huyo si au si serikali wa Kenya. Wote ni Wanyarwanda pure, ni wa SFC. Waliingia jana na gari za tia gas na hizo tanks mama zimeingia jana kwa sababu ana protect huyo mtoto wake Ruto. Mnajuanga vizuri anafanyanga business na Ruto. Hizo petrol stations zinaitwa Strabex, zote ni za Ruto, business za Kenya, pesa za Kenya za wananchi. Kwa sababu mjue vizuri kama mnalala huyo mjamaa tapeleka nchi yenu. Mkuu angalifu, muamuke, mumwambie hamtaki matatizo, mnataka nchi yenu.
So that message goes to Kenyan people. Please wake up. Yesterday, Museveni sent some soldiers from his personal military wing of SFC. They entered yesterday and they were dressing like Kenyanese, or they were dressing like they were dressing in Kenyan uniform. So whoever you see that is ready to shoot and kill on civilians, those are not Kenyans, those are Ugandans. Because he's trying to keep or to protect his son or his friend Luto. Because his business partner, also that gentleman is working with Museveni to put in place or to create more space for Tutsi dynasty. Which Tutsi dynasty now is controlling Burundi, Rwanda, Congo, South Sudan, pia na Uganda. Sasa mkuu angalifu. Mumwambie asilete matatizo kwa nchi yenu. Kenya ni Kenya, Uganda ni Uganda. Kwa sababu sisi wa Uganda wana Uganda tunalala, lakini siku itafika tutaamuka. We Ugandans, we are still asleep, but anytime we are going to wake up. So don't sleep, please. Be very serious. Huyo mjamaa yuko na problems mingi kwa East Africa. Munajua siku hizi kwa inchi yetu Uganda, ameingiza kila kasasino kutoka kwa inchi zote za East Africa. Wote wanatoka Eritrea, wanatoka Somalia, wanatoka Ethiopia, wanatoka Congo. Pia ameingiza na watu wanatoka Afghanistan, wameingia Uganda. Tuko nao. Sijui kazi gani wanafanya, sijui nini wanatafuta huko Uganda, sasa wako mingi. So that is my message. Please be very careful. Protect your country. Don't allow that nonsense. Anyone who you see is shooting to the civilians, don't ask a question. Those are Ugandans or those are Rwandese from Museveni's wing of SFC. Be very careful. Bane muna ansonywa, they don't get them all to swire you, turn out or no. Nimi tuzimanyiru wa kusirika. Uluwe Uganda, siwe Tanzania. Uluwe Tanzania ateli ulala nyo. Ulufana gana muna uluwe Kenya. Ulufana gana muna uluwe Kenya. Sote mufayo, aluulide. Nimi tumanyi nyingi njiru wa kusirika. Kati, njara kuzanya katambika no, mutegerechi mba demba gamba wano. Umeseje ntiensi ya fefutumba demu abantu wanji nyo. Musebe nibe ya reta. Kanomuja kategera. Kategeza abantu bayingidde mu gwanga batekinze over gwanga lya fulira bulungi nnyo tuchali tuli mu party 2 antwe 10 bosanga mukaga bagwira botasanga yambuka osanga kirira olumu bayisinganya botasanga atambula osanga ali ku boda boda obabonno kubasanga omundi gwe gumu abagwira bano basinga kuva mu gwanga lya Eritrea era okusinzira ku bantu mu kitundu kino bano bafuka banantagambo ako era abakozi befujjo omulino kukomonta sigala mungire emenya amateeka sigala tuyisa bubi singa bamanya nti tabanina kunywera mu public ne bafuna gye bamunywera abantu balomboze naku gye bayitamu omulino abagwira bano okukola kakuyege ne babalemesa ennyumba bo bazipangise kuba balina omuze oguyita n'emabega ne balaba balandirodi ne babuuza oyo akuwa sente mmeka kibwezi ti na muongera maezo kubisa milioni ngesa rwa ina mgwa muwanga mwaka na esebo kaya saji abajja enyumba ziri mukire tubona kusula bweru ekisingo kuluma banna Uganda abagwira bano ekukolo obulimu obutono tono obwandi kuleddwa bamfuna mpola gamba ngo kutunda nyanya okuvuga boda boda okunda chakala chakala n'emirimu emirala buli mulimu gwaffe gwonna gwonna baguyingiridde bavuga special bavuga boda boda tewali kye batakola bakola emidaala gy'amenvu kirira wansi ku matonge tegiriyo emidaala gyabwe kati ffe tugenda kukola kiwano batunda obuveera bavuga boda bavuga pickup special bevula nti bajja kunoonya buyambi naye ate balubatutte emirimu gy'abannansi tusaba gavumenti ebeeko ngeri gyebasengekamu ate balina obujja baba nga labo wedduuka lya munne tagula wa munnansi wa wano bano era bakoze n'amatendekero agasomesa okuvuga emmotoka ekyewuunyisa oba balina obukugu obusomesa okuvuga emmotoka mu Uganda omuritria alina driving school esomesa asomesa abantu okuvuga ki
emoto kubo ovuga pichi pichi kati kwebuza bichi byasomesa munasi ye ani amuwa lukusa okubanga asomesa ba driver abe Uganda kitunu kwewunya mungiri yemu bana Uganda bagamba tinechi abagwira bano okugana okuba basobola kubafumbirwa nacho kibaluma eranga kyekiseera baddizibwe mu nkambi z'abagunda bunda bafe mu bantu ba bulijjo anabe twagala oba wasaako naye tebakkiriza naddala abasumaali n'abalituliya kitegedo tebakkiriza owulidde tubeetaaga nabe tubeetaaga okitegedde tubazaalemu atlist batukoleremu watumanye nti mukodomi wange yakola ate bekisinga okutuluma ddala ddala tebatukwana tetubakwana kyokka ffe bakwana bannansi baffe omukubiriza lw'ekikolo eggombolo ya Makindye Charles Lubalwanga agamba nti kino ky'ekiseera wabeewo etteeka erirambika abagwira ku biki bye balina okukola omunaasa emirimu ki gyagenda okukola kubanga otuuka mu katale osangayo abagwira kati zino puroguramu zonna ze baleeta ogenda ziwanya ekansanga kubanga ate omugwira kati be bali mu butale be bali ku maduuka ate gwe waleese ZPDM waleese emyoga gyakuyamba bannansi naye otunawona nga tutambudde wali busa bwe twogera ensonga zino abamu mwesuleyo gwa nagamba mulowooza bye twogera tetubimanyi kati gwe tugenda bwe tutyo yensonga ki tubagamba nti abasajja no baagala kutumalawo bo bateekewo eggwanga eryabwe pya Museveni buli lwawunyiriza ennyo n'owunyiriza ebitakwatako otuzaalira ebizibu baayokyezza Uganda House omugenzi Idi Amin Dada gye yaleka akoze waazibe mu ggwanga erya Kenya kweyingiza mu bintu bitakwatako Nairobi ekibuga Nairobi ekirimu embassies eziri both local neziri international ekibuga Nairobi kirimu embassy eziri ku mutendera gwa Africa n'oguli mu America Europe wawa katugamento zonna foreign embassies zisinga obungi ziri Nairobi gwolooza bwaki mu embassy zonna balonzeemu e Uganda embassy gye bayoza Uganda House kubanga abasajja bali bamanyi nti gwe otadde ennyindo mu by'obufusi byabwe One, ogenda kuletera obuzibu na Uganda bali mu ggwanga lya Kenya. Ogenda kuletera obuzimu byenfuna bya Uganda sina kindi. Ojja kuvirako eggwanga lyaffe okutabanguka mu ntabanguka nga eggwanga litulumba nga litulumbira mu bintu byeweyagaliza ng'omuntu omu. Tulina enjogera egamba nti ekyakuzala kye kiri kutta. Mukulu we mundu gy'okwata ng'olwoza nti yegenda okusolovinga ebizibu. Ndowooza mundu ye gy'okomekereza nga naawe okoze ky'olina okukola. Abataasobodde kulaba ngeri gye bayokyezzaamu embassy ya Uganda oba Uganda House bweti bagikozeko bannakenya nga bategedde Museveni alina olukwe mu bintu bino eby'okwagala obbalemezaako lutono bbabba. Tugenda okufuna ebizibu mu ngeri y'okuba nti buli muntu alowooza nti w'amaanyi nnyo
iranga uingira mboli chimo echita kuatako. Embera elimu Uganda ya katuba giro ngazina na wenkofu. Wetuogele la uruwarilo ebintu bingi bitambula. Nabagamba molekera ukuliza ebintu ya parliament saga tisimai bakutono bakutori. Mwenda mwachile bulungi nyemivuyo yonabuli mtugo baleta mu parliament mubozo bako polisi amaliriza akwatagana ni tamongi. Na yomu chalo na achia agenda maso na ukutambla. Bagenze mu constituency yomu sibe sisi na muju. Nebata andika nukwe wana, ntisende zia bazali ziyamba constituency, edaba agambe chachi wa kerezi yegenda mwosa vila. Waluwa msa jono, ndo uzuwaye RDC, ya genzi na yogele vigambo binu, banaye, muna ansonywa. Echigambo chiba ito obubi, kwa gamba mu regime ya NRM, obubi atendu za chintu chidala nyoche, chiba bezao. Mwose za akura, neba kuati na mububi, kitu ita corruption, pakuteba kono umotwe, na wawagina na wawagideko. Na ye ala disomu, obachia manolo sifaivu, ndoza chia manolo sifaivu, na jena hatu uzuru kungana wawantu, na wawolida olivu ya bensimbi, ntiyali azileta mu constituency. Ngatazi mbe wade toilet ya balema, tako langando lugudulu chama, ogenda kudwale, wadoteka kare center 3. Kwe gamba, simanyi wacha abantu bano, ekigambo nguzi corruption bagala kifulanti tekiina makulu nabaga Museveni ekintu kino akifu ayagala kifulanga bwokyula tekisaundi nga tekiina makulu bwatu bwa era kati chairman we district namba nojano yogira mbantu ngekigambo nguzi obuluyako kifudde kintu tekiina makulu mwe ulirire ko mwakala genda kwetugenda kusimula tandike party 20 off kyomaka wafe yakwatibwa munkole eyo kuruma wamu tuli mkwege ya president javeli watisa kuwanga akubo uwe akubo akulachi nejo nejo ogewa loza nambwe mwondamu ulida baga ambo mwondi akulachi kumbe na ya vano nyazana akuwa kwa ganye se intikata ino kuzino unyambu vile mbuchi kakati o ino kusala o bakongeza musala ofune oba wakili azteke mprojekti kwa sobulo kujenja uro akuneza ana kuwanga akuyise okusala okwamu nga bakulembeze nze ndoza byonna bituyamba naye ekyokuteeka omusaala kikulu enja tugenda mu kusaba okwenja uro kina misa makagana muju sawa nnya enkya leka buki okusaba Katonda afiyani kubanga Museveni munyiivu awetuli. Kati chitafe mokatonda Archbishop wa Kampala Dr. Paul Simwogerere kula msizako tata jeba liko joweleze gwanga nejo wa katonda na abantu bokulembera obukatoliki tata amanya gazerumbuye ngera kusaba nga Biblia na mateke 10 fenege tukiriliza mutobanga totanga toyendanga bwegaba gachaliwo nga temwaga sangu nawo sandi suvidenti omuli wenguzi mbosabira. Era sandi suvide okuyita omuli wenguzi kakuka omukulu wenguzi ate mumutuze n'omuntu gomoga ati mwagala kimuyita reconciliation. Ntegedde konti Ssaabasumba wa Kampala Archbishop Paul Simwogerere ogezaako n'okunoonya omukulembeze w'eggwanga omulaba Kyagulanyi Ssentamu obatuze bafune enzikirizganya n'okwogera n'empuuga nti mpuuga yetondere Kyagulanyi oba yetondere eggwanga kuli bwenguzi baddingane bakolegane. Ekibi kiba kibi era tekyogerwako wetuba tukyogeddeko tuba tukyesammula. Ssaabasumba njagala kukusaba olwaleero nti omuntu bwe yenyumiriza ennyo mu kibi aba si wa kukyuka. Kyetuva tugamba nti akaakya amamera bw'okagolola wattu kamanyikira ddala. Omukulu oyo ne banne bwe badde bayita b'ebitiibwa nga badda ku musimbi gw'omu w'omusolo ne balya nga bazibiikiriza ebituli ebya gavumenti mweyita okubba omusolo omuli n'amalwaliro nga bannayuganda bakyasobola kufuna ddagala nga bo abakungu abo bafuna kadi ne insurance ezibatwala mu garaji ziri ku international level ne babakanika ebirwadde byabwe
omuli enziku sirimu kabotongo binebi lada biyana presaru satwali na mkosha kovyo na nengo mtu wa wansi tasubula kufuna kujanjabi ngadebo togiro gule dagare mulago ateba kusindika kufasifa masi ya jenet tata nga abantu bachanywa amazzi nete tata musumba nga abantu bachasibwa ne bajibwa mu ensigo ne balayibwa nga ndana information yenfunye nti eno kuchigo prison nechitalia batekayo ebidiba bya gonya nga abana abafa abali mu safe house nabafa mu komere ekigo nechitalia baba tuwa ne bakwata abana abantu bawagonya ne zibalya nsiki je muri mu je mwagala kutulamu nabantu batasula kuchusa nsi sagala kuzanya dobozi marobozi ga mwano ngenda kusaba jendai ya connectinze ku mwano no please bora president inga akomyeo kwato mwano no omutwalile president for his safety sigenda kuzanya marobozi abana bade basombe mirambo nga bajija je batidde banabwe ne bajitwale bajiwagonyise nsiki je tulimu nga abantu bomu defending atebasubula kuvayo kuogera ku bintu bikuru nsiki je tulimu bani bandi bade bakondeminge bintu byokuwamba okutta obuli bwenguzi businga ne silimu obuli bwenguzi businga kubanga silimu aluma muntu yeyambudde mu pale nga tagenda kufuka kubago watuteyo na yobuli bwenguzi no mwana ali mu lubuto emoto kesoro kuwe chinya omukazi na ava mu lubuto atwale byamaguze moto keserera byamaguze bine bifa nawe kenyini yavuza akamoto kako kafone kakubaseka buzowa emoto kayo nefa obuli bwenguzi bulwadde bubinyo kitegeza buli ali enguzi tuno muvumirira gwo munadiri bovano gato ogenda kulwana munna mu muli bwenguzi simanyo mutuze bakoleka olishone yule ne chamlai that is total nonsense. And it's a criminal against humanity. Singolo zabali batu wakisinga wakufuga mpengkoni. Kuwanga bachimanyi mpengkoni, tezimanyi binya. Negu wafuga akamoto kagogo bajakomu, gogo bajakomu solo. E Kenya. Echale tedo kuoche guangi elio. Beba ntobate kakomu soe vitundu kumi na mukaga kuhulichi. Kumi neba gambe, chimara chima tukoyo, tuba neba sanya wensi. E Uganda, abasajja n'abakazi batasobola kwesobola. Baba teka kakomu soe kwa ifriz. E vitundu kumi na mukaga kuhulichi kumi. Neba teka kakomu VAT, value added tax, vitundu kumi na mukaga kuhulichi kumi. Oroku wanti, banyigirizi batabasobola kwe wanako. E daba tudema mativu nensi. Kuwanga waluwechi ntu kandula chietu tuonda mwechi zibu. Chiatuwe chamu 7 chiateka u divide and rule. Ya kuwa taba kulembeze mukaga na abateka wateka. Buliomu na asilika na aliezize. Haba suhu zibali aido. Tewa manchi dako. Biyokuwe karakasabi yako miyao. E Kenya just 16% increment of tax. Neba gambe chimara. Tugenze kufundi kilo walero. Nga Ruto ya susina gambu. He's not going to negotiate to talk about the criminals. E yaliko mkulembeze ya mugambia, no. You need to talk to people. Or you know kuogera na abantu. Soto kuogera ko. Don't talk about people. Just you need to talk to the people. Because are those people who elected you in that office. Each and every coin of the money you are using, that is the taxpayers' money. Are those people paying those taxes? Netujia mu Uganda. Hale tunakola chimu nange. Bali ne mundu. Limu nazingile mikono. Kubanga tomanyi valiyo. Tomanyi your responsibility. What we are lacking in Uganda is. Tuise mu fake elections. Tuise mu kuditazi. Tuise mkutulugunyizibwa. Tetunafuna koche tuita uprising. Ila tetuina bazukuru. Bami tendela jia kuchusa kukule embezi. Nga toko zama nigaba. No. Wabadeo kuchusa kukule embezi. Na mundu na kuwamba. Okulonda jesti kabadeka giraska kuteka kumasu. Na ye Kenya luachaba anabano wakambu. One. Baita mu majimaji rebellion.
Awa zukuru wa maji maji rebellion ni. Mu Uganda watu bade mune rebellion. Mu Uganda rebellion na mchimanyi. Bano bazukuru bali rebellion zali za kulwanyi sabafuzi ba matwale Kenya wali rebellions. Ba waddeke mu maji maji rebellion. Amanye yo kulijiteke wao. Mbwateko majimaji rebellion, amanyeo kubijiteke wao. Eyo kubajibaji bajita mau mau rebellion, zezi bi. Tezare kamufuzu wa matuari Kenya. Bulichimbaji, nakati, aweta mamu rebellion yezu, amungereza veyata, bachava anja mungereza nesente mungereza ichazi sasuna, kutaba antuamu. Ewafe, tumanyiku na kuata mundu. Yesu ngora chava antu banafu nyo. Katiba na bali ya Kenya. Bazukuru wabali omusai mweguri. Chovora batibati afana afana bagenda maso. Bali bazukuru wabali ya basajia wago wa bazungu wa maguru meru mawajimaji liberio ni ne mau mau. Chiba ita rebellion mwete mchimanyi. Kwe karakaso kutale kankoko wambuzu wachichicho nanga wango omurabi wawelogu target. Oba tuzeru kuminga wana tuka wala wila chikume basiga dolu endaba fe. Teriku ziki za mwini mtu avionde tuagara kwe zengi nkusiri. Niba chikola. Ne wafuloku watu wa manjira. Anti gundi ajia kuwamba. Unakose sa mundu. Bietu manjine tu dao. Uchitegede. So, fete tu ina histori wa rebellion. Ina histori wa feyoyo. Tuwe magazanga uobu sivi kugali katu neno. Nekatuna neno. Oba nekatuna kone neno. Karabeje kafunga baka sivi. Aba saji ya baliba fonti ya animu labi wa fenti yoyo. Neba kurumba. Oba muwala, oba murenzi, na efe wafe mama. Anti best hotel ya msega, wewali ya chimansulo, orozako. Nyo sangu msaji mkuru ngalimu chimansulo, akanuda amasu. Alinge nte salari ilwe. Bali bako seza TikTok, bako seza Facebook, ne X. Okutuki ize chigendula chabichoku jau musoro. Genda ku Facebook ula bibiriko. Genda ku TikTok ula bibiriko. Nse Uganda tenku atako. I don't care about politics. As long as I slay. You slay. Sede zo slay inga mwani as benefiting amu. Anita mwongi abasele zani. In the first place njera kuhuza. Sente zo nasage gena mparliament. Desali musale sede zani. Sente zani zizu. It's your own personal money. Basing on whatever you spend, which the government collects on taxes. Katichicho yogira kombo simanyi, you are slaying. What are you slaying? O slaying achi. Mu politics tan kwata ko. Mulago yali wabwere ngatu gantu boya gabe yobure gende mulago eddagala gye liya basawo gye bali. Nao kati ebbaluwa okufuna ebbaluwa gende mulago okuyinge wingize mitwala ago okufuna ebbaluwa okulo musawo you pay. Okuzala milioni bili na ichitumbu katichi chumimi yako. Mwa msile yingi. TikTok kukulaga mubina mabere kukira bita kuatagana. E Kenya wange katukose TikTok eno tukukunku ngila abantu. Baze milioni. Niwe tujano ku Facebook kukugira. About that. Ah, your face tebe nkuatako. Nenga jolio sindika sende. Museveni has benefit. Anita mongi sende za banese na mungu. Sizi. Katunjana kusoka kubuze chigamu. Wawi deo bank ajibabimu Uganda. Nti wawa deo bank highest. Wawa money highest. Dilari tamogi yete mumbani highest. No. Bako zesa sistimu. Ea government. Okuba sentezo. Ziba yisa mubajit. Ngate mumbani. Mkubuza. Semujunga anda ya menye banka. Anita mungi ya menye banka. Obampoga ya menye banka. Tiba menye banka. No. Bako zesa corruption. Ngaba yitamu sistimu za government. Okufuji kamo seno kuleta sedistari mateka.
yensonga lwaki omusazira okuwumbi uwumbi simi kikumi wamusazira akawumbi kamu oli alina ali worth bilioni biki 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 nombuuza where you get them that is your money sisente zamu 76 asalimu sente zanita mongi it's your fucking money temusobola kitegeera kati kankunyonyolwa lusoko kitegeere muganda wange ali wakana ali mu diaspora buli kintu kyokwata mu wallet n'ojjamu n'okiwaayo n'owayo sente kuliko omusolo omusolo ogoze sente zo anita amongiza ba toganti anita amongi yemenye tanda menya ko bank gode mbaka jibabie Kampala nedda buli kintu kyokwata ogoze kidomola ky'amazzi kuliko omusolo anita amongiza sente zo yagalira bobo oguze Rolex kuliko omusolo sente anita amongiza yagalira botunde sati ngoli muduka ne bakujja ko Netflix oba simeye Netflix Netflix mukasasirwe na bichiri ezo sente anita mongi zaalimu bogula amasanyaze simanyi gayaka yaka sente ezo kuliko onkumi njamulo damu atano omusolo gwotamanyi ezo sente anita mongi zaalimu kuba amazi azuero transport gwosasula eddagala lyogula emmere gyolya school fees zosasula buli kimu kyonna ekyetaagisa sente hard cash gwowaayo that means bajjako tax gwe musolo anita mongi sente zabba sentence of gobo zwayo knowingly or unknowingly direct or indirect sentence zino kudizibwango omuntu mukitita service return omuntu chategeti baita tax returns kubanga bokola business mwaka ne kugwako oyina okubalansinga bi watunda amagoba nezi wasasa nezi waingiza no balansinga no sasura revenue bwe bate byatambula bulungi ofailinga leba kudiza ku sentence kuba wakola loss kati gobuli musoro ko osasula emintu byo osasula waro che twitter service return or che twitter tax return zeziriwa otambulya ku lugudo likoli mfufu security eri guruguru masanyaze tegavako eddagala muddwaliro jeriri abaana bo basoma emirimu wejiri ebyo buli mutambula bulungi nyo che twitter service return whenever you pay taxes but 24/7 kavugide wanateto mu Uganda bamusinga kuzina amazina mumuina bachita chimu mulina buli mu Uganda amanyida amazina agenja bulu nadala abana baba bano ba teenager that's why nendo ngobazi twala masomero kati batekayo concert memory amabagizimbe ngeri kubyaki siru memory ya mwezimbe ngeri kuyabi siru tosobola kuloza ku national matters ba national issues yes Kenya basireyinga leo muna Kenya okumala okusireyinga oluva bwato buzo olumugwa I'm a Kenyan I'm supposed to follow my national matters because I pay taxes okay batubba tugende ngomwe ku sanga muna Uganda musaye kabalagalanga ya gold sawa nyata mida sawa bigenda maso ostege mu Uganda it's on record when I go to basinga okufu okubira no bukodi wa mazina amayiti divisme bendo vas make smaker china smaker chima dasi smaker because the tia nola bulinga china za kabina nyenye bere no sa mvuka yamba do busuki ali awe yekupe perfume yeyita wa kabi neyenga taina cha tegira ku nsi ne munyo kuva ku Monday paka ku Friday nimukubendo okuva kumane paka ku Friday ne bakusomesa nga kyosoma tosobola kifuna mulimu era okyatudde kati ni system sera kawandi educated kao tunde towerere ente ogenda kuulira mu system sera kawandi educated kao tunde towerere ente bulira buli kavuyo konna the downfall of the seven government through all the ministries because all the employees they lack skills due to the cow mentality whereby previously all students across the country they were mandated to sit pre-entry exams before they join the law school but right now under Museveni's rule with the help of his wife Janet Museveni the school is to drop out but your pre-entry exams ezabana bayina okuyingira mu law school lwaki
Sera kawa ni educated kawa ni tebasobola kuyita bigeze vya mateka. Nga bayita Balugwara, Basoga, Baganda, Banyoro na Mwanga Mala. Bade batwatere mbundu tufuno obwogerero nke batebasobola kuyita bigezo. That's why nti balo ya bade batwatere mbundu bade batono nyuwe bate kati. Museveni lejele baga nti pre entry tutuzikiwo. Izi nente zisobola kuyiga. Ente zamba damasuti zigenze ku scholarship za government mu America still nte zisigala nte. Kati wetuogira mwagala okuseka sagala museke. Tesiru wana kubasiri comedian. Kamba za njile kano na kumoja tegera. Siri comedian wano. Kukaruwa. Luli. Waka asoke chiba njile buli. Abaana bonna abadde basoma amateeka okwetolebwa mu universities ezo ezisomesa amateeka wabadde ebibuuzo ebasooka okutuula bw'obiyita ng'ogenda ojoyininga university ng'osoma amateeka oba tobiyise tokkirizibwa kujoyininga amateeka kino kyakosa nnyo ekyakosa nnyo ente zaabwe ezibamba za amasuuti okusoma amateeka zaagwanga ne kireeterekweko kubanga bano batwetere mbundu batono nyo mu judiciary ne mu kusoma amateeka kubanga kiti birita kati jenet ne mbawo baga batusoka tujjewo pre entry exams bazijjawo nani tamonge mu yaitira na ingira na kusoma amateeka yensongola kya kole ebyo kati yensonga lwaki bwarabanga kijja bakalubize Kampala ne bakola yo facility endale lye wawe simba bajita LDCU mbala sectioni enteza biziteyo wade Kampala kizibu ne batwale ente nezidira dale blanga ziteyo mu kakampuni kabwako kati guess what wetogere lwalero Janet yalagidde yunebu ejewo emitendera mwe badde ego egabira obonero obwabaana bw'amasomero abatu ba P7 senior 4 senior 6 luli omuntu obadde afuna omwenda jajyo badde oyokyeza ngira tujiita poliisi Janet yagambye omwenda bagujjewo nti bagujjewo bulinokube kino kijjawo ekkubo nti kati bakirese open mu system sera kawali educated kaw ente ziyingire buyinzi nga tekikyalina report eraga nti omuntu yagwa alina 99 kubanga baagala ente zaabwe zireme kubeera na rekodi zeezo bakyuse grades ayogere mu amaga. This week, the Uganda National Examinations Board Executive Secretary Dan Odom announced a change in the examination grading system, shifting from the one that has been in place for the last 40 years. And as far as the grading is concerned, there will be no failures. Under the competency-based curriculum, everybody has something. You don't walk out with nothing. You may simply not have achieved at the best level, but you will have got something. And your E grade, which will be the lowest, will describe the kind of person that you are. So there won't be anybody called, this is a fail grade, or this is the, you know, there won't be any failures like that. This has raised debate among educationists who are questioning the rationale behind the change. Abaana badde basoma ngagamba ha nafuna nti omwenda era ng'omwenda gutiisa nnyo abaana ne basoma nnyo kati sera kawa ne educated kawa bwe bajjawo bino tekyali agenda kweraliikirira kusoma abamu bajjanako bakanga bafuluuta nti teri agenda kusemba kati kiri open education system bamaze ojjiga lulitu omwana abadde atya omwenda ng'oguteeka kuli ku ripoti ye oba okuteeka ku certificate ye yonna yonna nti 99 ekintu ekyo kibadde kinkarijinga abaana okusoma 24/7 ripoti yange certificate yange enagirako ekyo omwenda jajja omwenda baagujjeewo nga bajja ebibuuzo biri ebya pre-entry exams ebyabasoma amateeka kubanga system eriwo bambaza ente amasuuti kati
State house yenyini yenyini ne ministry dazona ne NGOs zibera ne scholarship ziziwa abantu but under sera kawa educated kawa scholarship zona baziwa dente ne bazamba za masuti nizigenda mu America nizigende kale nizigenda mu Europe zisome na era still liteke ezili echo alamba komoni bakola mu ministries ngatafunye degree urokuwa nti baadhi yafunia yingiri na mosisi mbalimbali katika tafunye diguli nga yalemwa amu diguli miaka baadhi somi miaka monana abalanga bari makubanga boba asalo kusome sante za bazamba damasuti mazisindi ziri yeri mubula zitambula olabori amba de suti akubi akagata tambula inorubaru mulinganga iPhone 7 kumbo mutumu kabu no sangu omwala nga nyida yebi tigula linga zinetezi nusubulaya nenga upstairs empty bucket bebo sanga bano bali mu ministries amaichi muku sayininga mugamba waandike barua ku application empty head kandabo ichintu chimuku labi kabulungi no downstairs au bakwatira buli muntu ye no bujega ne tugendele waguru wo bonna kisera bamba de masuti nte kao mentality tebana chi basu chovula gwanga bali sude corruption te chichalichi corruption tiki cyari mawuriye kubanga bo ate twatare mbundu tafuno bogerero twavuga zi mpenko ni atwazimbazi grofa twagende buraya twari oburam bati bubabuza what is next tebalina stealing is not their problem but previously ngo kuba mu Uganda musango ushitegera gwenjaga nasoke nkubuze Ruachi, simanyo kwa debona atuma. Ruachi mu Uganda, yensi mu East Africa, eta ina lulimi luogirwa, ilo lulikogona izidi, mu Uganda. Ngera jia chikuwa ke kizampu, etia. Olimi olungereza, it's a foreign language, ulimi luguira, siru nansi. Kuandiva deno olimi runansi. E Kenya waina mawanga manji. Ne, olimi wa ofisi. Ngera kari luzungu. Ne olu swahili ye national language yawe. Ne upari ya matibatesiza mulu swahili. E Uganda, techikirizimwa. Yensongorachi ku social media kuno. Olimi olumanyikidwa le Uganda. Yensongorachi kujasa wa blogger. Aba blogger, nga yugira munimi ezenja ulo. No. Ilaba ganti, ba blogger wa ganda. No. Kubanga batuma okufuna olimi fenalo tuogera olimi oluwo lwandiba de lukirizibwa lwandiba de Luganda silwa kuwanti ndi Muganda na ye ali mu ntebe eyajifutu balako egwanga ne bannansi baali abaganda yabakyawanga omuntu olimi oluganda lwogera mu Buganda mu Uganda yonna lwogere Kenya lwogere Sudan lwogere Congo lwogere Rwanda lwogere Tanzania luogero mu America luogere mu Ngereza yensongola chigola Moses nabajikulya baga matia olimi lukatweke musezi nimi ezimanyiddwa lwaki bano baga ndokozesa mu bintu byaffe byabulije byabulamu kubanga bayina kye tuyita obukyayi ku bantu bananyira olimi olwo n'olulimi okitegeera na kino kakikuddiremu mu Uganda teri mwana musiru asobola kugwa. Ekizibu kya luzungu omwana bomusettingira ibuzo mu lulimi olusoga. Tasobola kugwa. Omwana bomusettingira lulimi olugwana tasobola kugwa kibuzo. Omwana bomusettingira ibuzo mu Luganda tasobola kugwa Luganda. Obanga tufunye lulimi olulijjero tumanyidde fena tusobola kugwa. Teri mwana asobola kugwa. Awonna bagenda kuyita. Naye ekizibu kiri eki. Kudira lulimi lugwira ne bulusomesa abaana ne bulusettinga mu bibuuzo ne kyandibadde ategeera afunamu okutyanga amayiti agenda kukolesa bikubanga ebigambo tabitegedde olamu mubeera mu kkooti nga jaji omulamuzi ne looya baganye okukwatagana mu nzivunula y'ebisango mu nzivunula y'ebigambo mu kkooti mwennyini onaga I beg your pardon what were you meaning nga jaji abuuza looya I beg your pardon what were you meaning wado tegeza achi. Kuga, tuino uzu. Katengu ya gano kutegi nanti mwondaba mbiba pari ya mete.
baina emitwe gikola kila kumachoga benti olwalero parliament etandise kutesa munnimi zinansi bagandi parliament etesa mu Luganda abasajja bagenda kutesa ne parliament eve kama bati temuli musimu parliament ekizibu kiriachi lulimi buli member parliament ali mu parliament yomugezi era asobola okwogera ensonga z'eggwanga buli muntu agamba sajja nga bagezi naye ekizibu kasita bagamba tugenda kwogera mu luzungu buli omu nga agira ate n'amanyi oluzungu atyo dwogera kubanga asobola okukolera mu eso ebanne bamusekerera ne bw'obuuza aseko oseka ki tasobola kuddamu bwe bulwadde omuzungu bwe yatusigamu echina boogera mu china go basinga okulaakulana ejapani boogera mu japani go basinga okulaakulana ewateeka munda gumuyita Putin boogera mu Russia go musinga okulaaku genda eri mambuke wampale mbaya North Korea boogera lulami lwabwe genda musizira boogera nnimi zaabwe gye bakulaakulanira neffe oli wayambala amasuuti n'asiba ettayi n'ayogera ozoga hawuno yasinga otegeera musanga musinkanye muku omu nga mwogera ensonga jega bulijjo mbadde mayi bantu bagayi bategeera naye tebategeererako ddala kubanga ye kyakkubisa kiri ekintu eki omufere yenna asooka n'amanya weakness y'omuntu gw'agenda okubba kati abafere abali mu gavumenti baamanya ekizibu ky'abannayuganda bw'oyogera oluzungu amanya nti otegeera ojja mubba kyovula nti teri mufere abeera mukyafu mufere akubenga teddagala n'ayambala essuuti n'akwata ebisumuluzo n'apangisa n'emmotoka n'ekuba pafuma naye nga muwale tayinza okubalinamu omutwalo ogu ng'abala ddiri yabukadde 10 nga ne woofiisi gy'alina eri worth million 2 naye nga si ye yapangisiza mpangisi kati esisitimu gyetu mulimulooza nti amanyi oluzungu yasinga otegeera naawe n'omutya kumbi babbi ekizibu lulimi ekisinza ottawaanya Uganda lulimi tuyina ekizibu ky'olulimi abasajja mu paliyamenti ombasobola okwogera ensonga naye ekizibu lulimi teri mwana yandibadde agwabizaamu bibuuzo mu lulimi lwe ng'aluzzeemu tekisoboka teri mwana musiru ekizibu mbabuuza ebuuzo ne muwandika mu luzungu lwebatategeera wadde asobola odduula naye okuluvuuna talutegeera yensobola kinfuulikira kugamba ne bungereza eva olungereza eri abaana abagwa ebibuuzo ate nga basiru bazibu banyokako n'enswera ebungereza iwava olulimi olungereza abaana bagwa ebibuuzo ne badda ne mukati ne bewoguma ne basimba nenna akakongo nekugambuza nasoma oluzungu ndumanyi nnyo video ewedde tusinkane ku lwokutaano saa 2 open roof discussion tujja kwongerako obudde bugenzi mukaba bankuumire tusinkane ku lwokutaano baagala nnyo.